Namwenaje muri mu making sure buli ekigenda maso kituka ku bantu ate kituka ku bantu bonna. Mwaganda bafabali ku Facebook, social media nebitu nemikutu emirala jona jona. Tuba saba pages za mwena county za muziweyo kulwaba na Uganda. Bitwogera tebiwe mula. Bitwogera tebisiga buchayi. Echo chosobolo kole la generation yo making a sure obelanga munamawulire. This is a message of liberation. Kindly let it flow through you. It is not a crime. It is the final channel being the no. Bobby Wine. Bobby Wine. Yabadde asindise baloya okulaba nga abayambako okuta. Tamuzi ne Omale. Omanyi. Omale agenda nakusawoningira munga Prince Oma. Omale. Na ye. Wano wetugenda. Polisi yavuddeyo neerabula ku bannamawulire abagoberera Bobby Wine nga tebalina kampani mwe bakolera kyoyinza okuyita freelance ne YouTube channels ez'enjawulo. Statement yeno gyuwulire. Ono mukulu enanga yayogera. All media practitioners that beginning the 21st of December, all our territory commanders will recognize only journalists who are accredited and will ensure only those cover the political campaigns and other electoral events. The fact that the press badges have a security feature, all accredited journalists will be subjected to verification processes for authenticity and also to ensure that the details that are captured on the security code do match their particulars. Walu akatambikano akabobi wine. Yakogera danyo nga asaba buli muntu alino mukutu gwe agukoze sengo muzindalo engeri gye twali tuyingira scientific campaign Bobby Wine yali akirabadda tunagenda tuuka mukulonda nga kyano government eziweze oba nga bajeko internet so nagamba kozesa buli mukutu gwolina gwosobola okubeera ng'owaayo nga platform ey'okuyisaamu message gye yayita message of freedom, message of change. Bobby Wine wuno. Namwenaje muri mu making sure buli ekigenda maso kituka ku bantu ate kituka ku bantu bonna. Mwaganda bafabali ku Facebook, social media nebitu nemikutu emirala jona jona. Tuba saba pages za mwena county za muziweyo kulwaba na Uganda. Bitwogera tebiwe mula. Bitwogera tebisiga buchayi. Echo chosobolo kole la generation yo making a sure obelanga munamawulire. This is a message of liberation. Kindly let it flow through you. It is not a crime. Tetwagala bali inda kuluna kulwa kulonda bajeko social media. Tubatandike kati. Batuko kujako Facebook. Ngabuli muna Uganda abuse. Echo tusobolo chikola baganda bange. Tetusobola chikola. Kati chikole. Deputy wafe Mama Lina Zedriga atutegezeza nti twavudde ku level eyo kaba tetugenda kaba twagenze mu bikolwa ekitabo kya lamentation twakigadde ne tugula ekitabo kya acts era obubaka bwaffe ne Uganda mpeje tubadde twogerako twagitadde mu bigambo bitonotono mu manifesto yaffe twagala basaba mwena mwena abasobola temubi tunulira butunulizi ensongezo ze tuyimirideko twagala muzi tunulire muzi studying abasobola kuvunula manifesto munimi endala abasobola jikolamu audio abasobola jizanyamu comedy abasobola jiimba munyimba mutuyambe mubunyebu nobubaka kino kye kisubizo kya fejene ndagano je tukola namwe bana Uganda. This is our agreement, our covenant with you, the people of Uganda. Make sure every Ugandan understands it so that they can hold us accountable. Na ye, bino byonna bigenda maso, nkujukiza nti no UCC, kye kitongole ekivunaanyizibwa ku by'empuliziganya. Empuliziganya nno ebeera nnene, simanyi kirabika ekitongole kinene nnyo. Empuliziganya Facebook biki, obuzibu we buli, waliwo. Chano ze bawandikide Google ezijeko. Chano ezo zanja ulo echiwandiko nga wochiraba. Kuliko Map Media, Ghetto TV, Choto, JB Muonge. Chano ezenja ulo zikola Bobby Wine Live. Bazi wandikide ziveko.
Na ya ate waliwa abantu ne Facebook wezi munga lombo ye webito. Waliwa abantu waba munga Isma Olaxis. We kukubira malobo zika Isma Olaxis inga weleza obuchia inobu kambwe eriaba na Uganda. Tetujiraba mumuno. Full figure tula ku Facebook ye. Nawe mula egwanga lino obulo lifungula. Yaste gwanga lya omulamu wali nakawere achayonsa matandoza gaizo okubaga tulukuka. Ngata sobola kuberanga akola Facebook live. Na yebyo byote tubirabyeko mu YouTube channel zino ezirina okuberanga zinaka kebuzibwo okuva ku UCC. Kinondowoza abantu bajja kirabanga double standards. Simanyi gwe bwokiraba na ye. Katusabe bino byonna bigwe bulungi. Kyemmanyi buli alina kyakola akikola because ayagala Uganda. Ekizibu abamu kulowooza nti bajagala nnyo okusinga abalala abane balowooza be balina siteke ku Uganda. Naye fenna tukole ebintu nga twagala ensi yaffe. Tusooke tukulembeze okwagala ensi yaffe nga tetunneeyawulamu kibiina ki kibiina ki gwanga ki gwanga ki tusooke tugambe twagala ensi yaffe Uganda. Nze kye nkubiriza buli muntu. Ne nkujukiza nti amaanyi go gakuli mu kalulu tewali kirala kyonna. Tewali kirala kyonna kikkirizibwa mu Uganda. Gakuli mu kalulu era akalulu ko kalonde ng'okawooyo yennyini gw'olaba mwensa. Gw'olaba mwensonga. Nagamba nti ensa zono contract myaka etaano. Myaka etaano ng'ogiwaddeyo. So akalulu ko kalonde bulungi. Ndowooza katika mbakubeko ennyimba ezizimba eggwanga. YouTube ebenge erina kyeyongedde ku ggwanga. It is the final channel. All media practitioners that beginning the 21st of December, all our territorial commanders will recognize only journalists who are accredited and will ensure only those cover the political campaigns and other electoral events. The fact that the press badges have a security feature, all accredited journalists will be subjected to verification processes for authenticity and also to ensure that the details that are captured on the security code do match their particulars. Odoba nyona yodja kuchikuba, odja kuchikola kakasaba dja kwe unya, nanti chivachiroto, chemba kugamba nti. Chola wange chiloto can come to reality, cause tole melako, you were granted the victory. Chola wange chiloto can come to reality, Castor and Melaco, you were granted the victory. Nakera kumachane dandi kakapira, nakachanga nyera mugolo nevasoma, nakola zisevu paka Uganda kuchika mbuza nzani, Nelson Nyango. Ono mwana yali mugeto, nakubaka kuma paka weka kwatayo, omubanda kati yali muparlamenta atesa mbuza nyoyo. Obi Kyagulanyi. Ono yali yakowe jogo lya bazungu okumira pesa idawo ye ya Rwandawo South Africa yamala najinunula mbuza nyoyo Nelson Mandela. Muganda wange nkulaba kuboda sisto tunda kadala wano muchibuga kesisi eba ilibya na yero chiriba ya kwasebi ne supermarket olizikola chula wange chinoto can come to reality omwonge zita kusunza kayanzi ko Nakuja kumulamwa. Chola wange chiloto can come to reality. Badia na kuido mularu. Castole melako. Na ele melako. You granted the victory. Oja wangula. Kumana somango tambu zevigere. Doku wa musubi kuwa nange na chikola. Kungudo kwe na tambu lirambita konevu. Gasasula peni chovola wana wangula. Mu Uganda te mwali mumidali. Akiba yanduka ya tisa na wazungu. Yakula we kuberireta kune midali. Kiprotichi wangu wangule nchaye kwangu. Uangula ida minda da oyo yachikuba waliwe vya musoba kebi muya vikola enyonji ya zibusa satellite ya zimba business ya ziliza banansi katifetu kola dokita mafyurukuya oyo ye hero ya rwanyi sebola teyatiri za bandube wachidyo kufira kudyute osadja wakadonda teye kalakasa kanaka imba kako singo madhato vana vana bajaja mwebale kulera basukuru. Abasomesa mwebale kusomesa gwanga. Abafuza abateri andama ne bateseza abantu bye babatuma. Banadini abantu lyowe myoyo. Mwe mtu yambo tukirize biroto bino. Anti chola wange chinoto can
come to reality. Oli muwanguzi. Castola Melaco, you were granted the victory. Chisoboka. Chola wange chivoto can come to reality. Castola Melaco, you were granted the victory. Andi, muganda wange vamusiba kapapula. Olumu kafunana yoku singa kakuba. Koze samanyi vamu vya chansi. Sende bakola nkole life kuyiriba. Nzenda vide naku mwapu kamingi. Oli nyaku stage na yete basasula. Na yene medeko maiki jinyweze zandishua one day. Njakungula. Kanaka imba kakogwa toba ne dunia. Okola waka yelo lumu basudia. Nemela kongo kunganya koini. Lulivoro no signinga cheke. Mama yanjigiri zokola. Jeja yambo vukuminkiriza no wenkanya. Bwemi kata kata mwatwezine ngonde. Lakati nemete kumaiki nsome sankutabira. Chola wange chiloto can come to reality. Batu itaba yaye. Castola Melaco, you were granted the victory. Esebe kulemye. Chola wange chiloto can come to reality. Emono katufuga. Castola Melaco, you were granted the victory. Wamala netuchikuba.